polisi ngeina abakulemezi ba boda boda mu Kampala bakoze kwekwete kupata sabira giri omukulemezi gwanga ebyokutwala omusabazu mu bwokwetika emigogo ebyokutwala bitandikira ebitundu okuli bakole ngeno bedda polisi yayiwaka abakulemezi ba boda boda nga bakwata buli muvuzi wa boda boda abadde avuga abavuga basabaze abatambadde masiki saako nokweka abasabaze ababiri ezokasoke zigenda ku polisi enkyana ojja kusigaana muno omugato otwala muntu otutwala abantu babi twala omuntu omu ng'alina masiki omusaza talina masiki tomuteeka ku piki pipiki ezikwatiddwa zibagiddwako ne zitwalibwa ku polisi e Kampala mukadde ebikakuto byongedde emitundu by'omukisenyi musajja aluma ne ku nkungu ya Kabaka era wano omusirikale wa PDF asangiddwa ng'awekeddwa ku bodaboda n'omusabaze omulala ng'akakiddwa okugivaako wakati mu kwasiganya ebisongovu oluvapondoosi n'avakere batyo n'ekwatibwa abavuzi ba bodaboda basanyukidde ekyokukwatibwa kwa banna butagoberera byagiro ne basaba abasabaze abasangiddwa nga tebambadde masiki noba kwatibwe muntu muri yasebo cheshwe chikutisa abantu ababiri wese tikako masikyo atasa bula muwo mara mukwato wabo omusawaze kinyini nyeri na yasigale wano lwachi bakwata boda omusawaze na agenda ngatezi nyamba de masiki mbambu ku omusawaze ngatayamba de masiki naye ba mukwati tena fenda batukwate tubere mu kifechi gracias tumusimi yakuri ebyo kuina boda boda ategezanga ibikoko tubigendogena maso natibakala kubaza mugalo ina timu ya fu yabantu bila bali ku ground okabinga buli chikolobero chonda che ekita sana mu boda boda ye president wa Gurudan traditional heroes and habari association jemba bina bayenga isu bukubira kulembeze baba sawa na ngiro kupakutira bagere bila gido yo mukulembeze gwanga bali mugenda mugalo mubera basomesa mu mbuga za mu ne maruwa yuga mu gamukola chi gemujanja biramu abantu musomolo bagamba tuburwadde je uri ezikani libadde makindye awadde magezi kutende yo bulunze naba kumya tumetefte foko pawe koko balonde basobola kwekula kula nyama oko kati zigenda kwase kwa kachi ko kenyeni akano mwe basente be abadistrict mwe mugendo kwase kwa enkokezo munaba amagombora abasabye okigatta abantu 10 kumulo babawe koko naba kutu kubira obunga bajja kweso mukuto omugatta bandu kulanga batamuze tekateka zaabwe mu maso akachiko batugambe abantu amakumi abiri abantu amakumi abiri tuina radio zaffe eza eziri ku mikutu zetugenda okukozesanga okuziriza abakadde abakadde